mazze wano emyaka mu kibanja kyange emyaka na 34. Natandika okulima ekibanja ekyo nga nyina emyaka 15. Era okusoma kwange tekwali kuwanvu olw'ensonga nti we nali nfunye ekibanja kyali kiraga nti maaso kijja kunnyamba. Naye neewuunya omwaka guno abakulu baava gye baava ne bajja baŋŋamba nti ekibanja kyo kikugiddwako. Naye nakyewuunya bwewuunya okulaba nga baŋŋamba nti ekibanja kiguliddwa n'abantu mugenda kuvaako. Nze ne mbagamba nti siyinza kuva ku kibanja kyange kubanga we nkulidde we nzalidde abaana bange. Kakati nanyini taka naleta guleda era nagenda okuva eyo zaffe okutuuka munakani nga guleda zirimu guleda 5 zona zisinda kibanja era zatandikira ku kibanja kyange era ebintu byange babitwala mpita obuyisi naye ntunulira ntuuka ne kibanja kyange nempula nga njagala kukaaba amaziga. Nibateekawo n'abasirikale nga tebatukkiriza kugenda mu bibanja byaffe bugagga bwa kika kyo. Obutonde babwonoona. Situcha ina nkula kula no inafenga hapa sisi. Ila batugo. Bunga bakula obi yao. Wasimba obi nazi. Tuli ena kunene nyonyo fenga hapa sisi. Ila njagala nebomu naba mubuzi za wana mukalangala. Nemubuza hapa sisi hapa singo obunji. Nambe singa. Batono nyaba ganyudwa mchintu binazi. Nefa abantu hapa singa fena tubona abona wonyi wonyi. Wanga buluwa bantu mutaka asinge kutunda kitundu kye atunda butunzi mwabaliko tabalumirirwa mvuye ku mugenda ne munonya nije mulaga temulabayo. Naye nga si wano butuna banga situfunye buyambi abasese tugenda kubeeranga n'ensi yaffe ejja kusaanawo nti abo baali basese naye nga omuntu omusese tewali wabula abantu abagwira be bagenda okuba nti kalangala akulaakulanye ku lwaba abazzi so si kuffe kulwandiwadde weekulaakulanyiza kibanja bakikugyeko n'enkulaakulanya gy'otaddemu naye bagisaanyizaawo kati ffe twebuuze tukole ki. Oba bakulaakulanyiza wamu ebyaffe batukulaakulanye naye nga naffe wetuli naffe nga tuli mu nkulaakulana naye so si kujja obujja olinagamba nti genda.